Okulwanagana wakati w'abataxi ne bodaboda nateetera era okuyingidde olunaku olw'okusatu ng'entabwe eva ku bupikipiki obumanyiddwa nga butukutuku. Abataxi bwe bagamba nti tebulina kutikkira basaabaze ku siteegi yaabwe. Olwaleero abataxi bakedde kwekalakaasa nga beemulugunya eri poliisi okutunula obutunuzi ng'abamu ku bannaabwe batuusibwako obuvune ssaako n'emmotoka zaabwe okwonoonebwa mu kulwanagana okuzze kubaawo. Poliisi ewaliriziddwa okubakubamu omukka ogubalagala okusobola okubakkakkanya era ng'embeera eno ereetedde eby'entambula okusannyalala okumala akaseera. Okusobola okumalawo emirerembe, Minisita wa Kampala Beti Kamya alagidde poliisi etandike okukwata mbagirawo bupikipiki buno singa busangibwa nga butikka abasaabaze. Era tukkaanyizza ne KMP nti agenda ku deploying wonna we bukolera bukwatibwe. Minisita wa Works emyaka ebiri emabega 2015 yayise etteeka lye bayita Motorcycles and Tricycles Regulations. Minisita agamba nti amateeka agafuga ebidduka tegakkiriza bupikipiki buno kusaabaza bantu. Njagala ntangaze bulungi nti mu mateeka ga Uganda obudduka obwo tebuteekwa era tebukkiriza kusaabaza bantu ku ssente. Bukkirizibwa okukola emirimu egy'obusuubuzi okusaabaza ebyamaguzi. Omusajja ono gwe tutegedde nga David Mugoda ng'alina obulemu ku mubiri agamba nti bupikipiki buno kwabadde ayimiridde era ng'okubuyimiriza muggo munene eri baalabirira. Kasawo akabizinensi kanke nali nina olw'okuba kali tekasobola kunyimirizawo nga mbaziza nti tukutuku eno esobola okunyamba ne ngenda ow'omuyidi ne nkwatagana naye n'agimpa ku looni. Abasaabaze be twogeddeko nabo batugambye ng'embeera y'okwekalakaasa webakosezza ebyensusso. Okuva ewange Kasenge naye emirimu mingi sikoze ntuuse nga ku mulimu bakoze ki baggaddewo geeti enyize mu ntambula yange kuba nadde bakutuuka mu kibuga ssaawa bbiri ne ntuuse ssaawa ttaano. Entalo nnyingi ezizze zibalukawo mu ntambula y'ebidduka ebisaabaza abantu nga kati minisita ayagala babeewo okunoonyereza ku nsonga eno. Mbagirawo Gadi Ruima, NTV akawungeezi.